naye ekintu n'omala ogenda nga olina ebirevu nga tofuna ssente agamba omwawule tuteekeddwa kukuza birevu siyologi w'ebirevu saamutegeerwa ki yatugaana kubanga Archbishop wali wano ndowooza bandyogeddemu kuba Orthodox bakuza ebirevu naye era nze sikuzanga birevu era nze bwe ndaba omwawule akuza ebirevu Bishop Ssekkadde teyamulaba kwono kale twafunangayo akasente ako naye akuzizza ebirevu tobifuna tufuna akasente ako abadde muteesa mulungi ng'amanyi okuteesa tubadde buli kiseera tumusanga twejjukanya ebigambo n'aseka kubanga nagenaga temuzanyiranga mu buweereza kale nno tujja musaayirwa nnyo kubanga munnange okoze ebintu ebikutawaanya ng'oli mulamu wovaawo ne babibba waliwo abantu ssebo nga malindirizi gali okubba bubbi bintu era mulimu abamu mu famire ezimu baga oyo waalifa nga tulitwala abadde ennaku zino nga bangi ate ennaku zino okubba kulimu n'ekkalaamu ennaku zino omanyi waliwo okubba ng'obbira mu kkalaamu naye ebintu byo biwandiike plan okukola ekiramu kitegeeza opulaninga ebintu ebikutawaanyiza wakiri obeeko okuluŋŋamya bw'oyagala bibeere nga toliiwo simanyi ngenze wala waliwo kati abantu abatandise okukankana bano omusajja ayogera ki nze nakoladde ekiramu myaka 25 giyiseemu nakikola ndi mukono nenfuuka ne provost nenfuuka ne bishop nenfuuka ne archbishop nkyaliwo mukama waalimpitira si kiramu kyekirinzita buli myaka 5 nkikyalirako nendaba ebirimu nembaako byenkyusaamu nembaako ne mukyala wange nemulagako kubanga nti nabimuwa byonna wano nabimuwa nkuwadde ebintu eby'omu nsi nabimuwa dda nga mu 7 January 1984 ku ssaawa 11 akawungezi ekitega nabimuwa kitalina kyenkisa nakato nabimuwa bibye naye kaakati awo waliwo abasajja abagagga n'abakazi abagagga tebawandiika kiraamo naafa n'abatawaanya nkolerako yakulinaanye gwe wawandiika dde ekiraamo oteekwa okuwandiika ekiraamo kyova olaba wano n'ennyimba zonna Bishop Ssekkadde yayagala zonna era ddiini abadde atula yagamba oluyimba ne Bishop Katu bano bonna bali mu kiraamo luno oluyimba lulina okuyimba kiraamo kye ono yaliyogerako baako ebintu by'otegeka ng'obyagala era naffe wano bwera tujja ekyo temukikwatako yakiraamo temukikwatako kaakati nno munnange gwe abakyala kambawo amagezi kola ekiraamo era teekamu mu kiraamo kyo nti senga nfudde omwana wa mwannyinaze yalijja wa mumakaga gwe njagala saagala mukazi mulala ajje mu kisenge kyange kikola ekiraamo kyo kubanga ekiraamo bakitya wandiikamu nfanga omwana wa mwannyinaze gundi yaba asikira wanowaye ekifo kyange wano ekyo kiraamo kibi omusajja muteeke ku bunkenka aleme kuwa mmanta wa mmanta aleluya ngambira omukyala ali awo owulira amagezi Archbishop Kazimba Mugalu gatuwa okulama kitegeeza okoze pulaani y'ebintu byo bw'otalaba ogenda kuleeta obuzibu ebintu naye kale babitwale nga kooti ennaku zino zirimu abamu abakyusakyusa naye kino kye yawandiika kituufu funayo ne looya akuyambeko akuume kuba nga waliwo koodi gye bakuuma ne bakukuumira koodi eyo ekuyambeko mukama yebazibwe ekyokusatu ekisembayo okuteekateeka kitegeeza okwenenya okwa buli kakedde n'okulongoosa okwenenya n'okulongoosa kubanga buli lunaku tuwaba naye buli wookeera gamba mukama onsaasire omutima gwo buli nnaku guteeka wali Yesu kubanga yasinga
okulama kitegeeza okoze pulaani y'ebintu byo. Bw'otalaba ogenda kuleeta obuzibu ebintu naye kale babitwale nga kkooti ennaku zino zirimu abamu abakyusakyusa, naye kino kye yawandiika kituufu. Funayo ne looya akuyambeko akuume, kuba nga waliwo koodi gye bakuuma ne bakukuumire koodi eyo ekuyambeko. Mukama yebazibwe. Keezeekiya yali kabaka omusika wa Dawudi ow'e13 omwana wa Akazi. Yali akoze bulungi, naye awo yafunamu ekizibu olw'okwewanika n'atagulumizisa Mukama. Naye Katonda yamuyamba n'asaba n'agamba, Mukama, jjukira ebirungi bye nkoze, onnyongereyoko ku kaseera. Njagala okuleeta wano mbawe ekibuuzo ekisooka. Singa Mukama ajja n'akuwa akaseera n'agamba, Kazimba, nkuwaddeyo ebbanga bwe riti, gundi soogera linnya lya mulala, lino toyogera lya mulala. Ayinza okuba omusajja mbeeredde ki? Ŋŋamba ggwe, senga Katonda nkuwaddeyo akaseera ka bbanga bwe riti nga bwe yagamba, bintu ki ebisatu bye wandikoze nga tonnafa? Senga Mukama akuwayo nti osigazaayo wiikisi 2 oba mwezi gumu, bintu ki ebisatu bye wandikoze? Njagala okawandiike kuba ojja kugenda obirowoozeeko. Oba senga Mukama mpayo akaseera, njagala no kino nkikole na kino nkikole nga sina. Yagamba munnange, nzijukira ebirungi bye nkoze, Mukama onziriremu. Senga Mukama ajja wano n'agamba njagala kutwala, bintu ki ebisatu by'oyinza okujuliza Katonda nti Mukama olwa kino na kino kye nkoze okirondekawo? Njagala n'ekyo kiwandiike nga si byakuwammanta kunoonyanoonya, ebisatu n'ogamba nti Mukama laba kino kye nkoze na kino kye nkoze, okirondekawo olw'ekyo. Eyo ebibuuzo nze sijja bikuddiramu, gwe genda obirowoozeeko, za assignment gye mbawadde. Nange nja kufuna akaseera ndowooze ku byange, nange nina ebyange, temundeetera bizibu byammwe. Najjudde ekisa n'okusaasira, alwawo okusunguwala, era yejjusa obutaleeta bubi, n'agenda amuddiramu, kubanga Keezeekiya alina bye yali akoze, n'amugamba nkwongeddeyo emyaka 15. Okubira Katonda mu ngalo. Waliwo wano ebintu bye tulina okulowooza. Katonda waba ne byatutuusizzaako tuleme kwewanikanga. Katonda bwe tuba tuwa ekitiibwa ekisaanidde nti ekitiibwa kikyo. Kyo kyaleetera Keezeekiya olwo. Kubanga ba Mukama atukookoonyaako, abantu ne beewanika n'alowooza nti so nga ekiseera kituuka, ebyo ne biggwaawo. Naye nno wadde Katonda yamwongezaayo emyaka 13, kuba luli yalina emyaka 39, era yamwongezaayo emyaka, era yatuuka n'afa. Wadde Mukama atwongezaayo atwayo ka bonasi, naye era lazima teyeerabira nti wooli, era amala n'akukima. Oyo gw'otudde naye nange wano gwe mulaba agenda kutukima. Soogera ku mulala, nze ndi ku byange wano. N'olwekyo Keezeekiya yali yalwala obulwadde nawe ndowooza bwa kawumpuli bwa bubonic plague buleetebwa bacteria, ne bumukwata ne bumuluma. Naye ekisa kya Katonda kyamuwamuko akaseera. Katonda ye Katonda owa second chance. Era buli muntu oyinza okuba wano mu kiseera kino time eno ng'oli mu second chance, nga wandibadde wayitibwa dda, naye Katonda nkyakuwaddeyo akaseera kano. Kale obanga Mukama nkyakuwaddeyo ekiseera kino, lowooza biki by'olina okukola mu kiseera kino, kubanga ebiddiira teri abimanyi n'akatono. Kyava mugamba teekateeka ennyumba ye kubanga ogenda kufa. Njagala tulowooze ku kigambo
ky'okuteekateeka obulamu bwaffe. Biki bye twandirowoozezzaako ennyo mu kweteekateeka? Ekisooka wandirowoozezza kuteekateeka obulamu bwe obw'omwoyo, kyekisinga obukulu, kubanga obulamu bwe tulina bweyazike. Wano tuli wano, Bishop Ayisu yafiiddwa maama we, nabo bali eri, omuwanikaafu wa All Saints yafiiriddwa maama we, era service ya 10:00 mu All Saints. N'abalala eriyo n'abali wano nga bali ku bunkenke agamba mpitiddeko wano nina okugenda wano ate, kubanga buli kiseera waliwo